inga akagumba kengege kamulakidde bukyanga akola post ino yamutuddemu. Abaana bavumye kadingo. Nakugamba muganda wange Kyagu, vaamu obutaagaliza, efutwa n'omutima omubi. Ebintu ebimu obyeresanga. Kati olwanira ntebe ya bukulembeze bwa ggwanga Uganda, byabayimbi bireke. Oyagala kutugamba nti gwe toyambalangako ku yunifoomu y'amagye. Tujjeyo ebifaananyi byo wano ng'okyali ne Buchamani, nga mwakola n'amagye agammwe. Buchamani ye vice wo. Temwayambalanga yunifoomu z'amagye. Munnabyabufuzi kye yabateekako mu bintu bye. Mpaayo munnabyabufuzi yabateeka mu bintu bye. Kyagu, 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 vaamu obutaagaliza. Beera focused ku kiki oyagala. Otagala butagazi, leero bw'oba ndya Kabaka, duli entebe wagivaako dda Kyagu. Kadinga entebe yagivaako dda. Bw'atagala. Leero bw'agamba nti kati tujjako mpuuga, kati ate tubanja Kabaka, kati ate tujjawo bwa Kabaka. Eby'entebe mu ntebe baabyenenya dda, kati oli kwali yemisikini. Kyagu, Kyagu, akagumba kengege kano kaakulakidde, kubanza sirabanko nga bakuwemula salino. N'okulangira ebisiyaga emisanato. Nze mbadde simanyi nti ne ku One Love Beach mugattirayo abasiyazi. Byonna mbiwuliridde kuno. Naye abaana mufumye Kyagu. Singa Kadinga omanyi obadde weenenya abantu. Obadde weenenya abantu n'obavaako bwe